Alien Skin ye yadda mu kifo kya Bebe Cool ne Bucha man. Gwali yogenda kuwebuza ti Governor S Alien Skin yadda atya mu kifo kya Bebe Cool ne Bucha man. Ogenda kungama ti Governor ngatira gatira mu dots kati ntandise. Alien Skin we yafune tutumu oluvannyuma lw'okkubwa oluyi lwe yakubwa abantu ne bamufunako sympathy. Yafuna ettutumu lya amaanyi nnyo n'afuna love ya amaanyi nnyo abantu ne batandika okubanga bamwagala. Kyajja nga yalina n'ennyimba ezaali engeterere engeterere ezitatuukangana na mutindo eziri awo nti oba zaakabi nnyo oba ki ze yali ayimba. It was an advantage Alien Skin okubanga akonkalinga what we call ghetto. Kati Alien Skin we akonkalinga ghetto, government yatya nnyo Alien Skin bwe yajjuza Freedom City munaku mmeka munaku nnya. Ekyo baali tebakirabangako mu Uganda. Naye nga Alien Skin okujjusa Freedom City kunaku nnya kyava ku ki? Kyajja nga amukubye oluyi promote yategese ekivulu kye Baramu wa NRM. Kati Alien Skin nga abantu bamulabanga owa people power, obanga bamulabanga nga abantu bamulabanga awagira enchuka chuka kanuka abagezi. Kati Alien Skin wakuwa oluyi abantu bamufunako sympathy, bamufunirako sympathy, bagamba nti omusajja bulijjo bagamba nti ali violent ne this time round lwaki tabadde violent, bamukubye oluyi ne tadiza. Kati abantu bagamba no, let us lift our own. Kati bamulifutinga waggulu, bamanyi balifutinga muntu awagira nchuka chuka oba muntu wa people power. Olwaka sympathy abana Uganda nkubuli abana Uganda bebamu ku bantu abasinga emitima emirungi, ata abana Uganda ba sentiments, ata abana Uganda balina nnyo ekisa, ata abana Uganda balina nnyo empathy ne sympathy. Guguwo balitona bakitegeera. Alien Skin na itawo watyo na juza Freedom City munakwezi na ite watch seka na yugumya chiseka. Government ingengezi ekore etia siba farabo ukubanga batufugide miaka anamu etamu temuroza anti cake siba farabaraba. Bagamba katu bagamba we don't want to create another Bobby Wayne. Umwana bwatu bwaba ngaline tutumwe lya manyi lya afunye bwatu mukora mutya mumutemingirawo ne bamutemminga batya basoka mujijika musajja wabwe Julius OSFC. Julius nasoka aleta message wali in skin na mugamba webereremu bona agenda oludda olweri kaweddemu zensindikidwa kubeerako ngali in skin tanange jayinza kwejjakani tanange jayinza kujja ku bagai amini ngatanange jayinza kujja ku Julio ye yengeri Alien Skin jata niko kwatagana nani noyo mvuka obunyama wa SFC gwabera naye uyo mbega abera abega Alien Skin kubera nga araba nti emirimu gya basajja agikora bulungi mumpulira mu abali mukunda ba. Kati Alien Skin amaliriza okufuna ettutumu eryo n'abasajja bamupiikinzemu interest tebaagala yeegatte ku Robert Kyagulanyi batandika okumuteekamu ssente. Bwe batandika okumuteekamu ssente basuula Buchamani. Buchamani mwamuwulirako ng'akaaba ng'agamba ayagala kudda wa Robert Kyagulanyi sentamu naye nga Robert Kyagulanyi sentamu taliwede ku receiving a hypocrite. Kati ngolede bamaze okusula Buchamani mani balaba nti Buchamani talina influence bapikinga interest mu Alien Skin. Emmotoka zonna zolaba ennyingi zitambulira ku Alien Skin zonna nga bwe muziraba obungi bwazo Buchamani yali abaddeko nazo naye ne bwolaba kati Buchamani talina wadde n'emmotoka n'emu emutambulirako olw'ensonga amafuta tachaswa kubira nga ayimiriza u project wetu lwenso kati bachamu akasente akali kawewa Buchamani kati kawewa Alien Skin. Ojagenda okulaba ku internet
akabinja k'abantu akavuma bw'oba olumbye alien skin bw'omwogerako komenti ezikuwemula ezikulivula ezikuvuma baba bangi kati twatuuka n'okulowooza nti baali bakadaama teri kadaama akuvuma muganda wange gwonna wenna komuledi gwonna wenna futu soja teri kadaama akuvuma abo si bakadaama bano bafuna za akawunti z'abakadaama bano bafuna ebifaananyi by'abakadaama ne babyeyambisa ompuliriza muganda gwe ali mukumpuliriza ali mukundaba ne babyeyambisa kuzifeeka akawunti zaabwe osobola okusanga akawunti emu naye osobola okusanga omuntu omu naye ng'akontrolinga akawunti nga ttaano nga zonna ziri feeke ompuliriza gwe muganda wange gwe ali mukundaba kati gwe gavana bw'ovaayo n'okutisayizinga alien skin nti akolera NRM ojja kula mu ddakiika ezisatu akawunti ez'enjawulo nga zikomentize nga zikuvuma olw'ensonga okuba pulojekiti yaabwe oba otoola ku pulojekiti yaabwe kimanyikiddwa nti Facebook ya Sula Museveni ku ttaka era Museveni obuwagizi ku Facebook talina kati Museveni nga yo omugezi akola atya sifala agamba nti ono omuvubuka bw'aba alina influence mu ghetto tumwetaaga mumulete mureete alien skin oyo muvubuka oyo muraba akomandinga ghetto tulina okwawulayawula mu ghetto abyenyigira mu muzeyi toloza mbu atuma butumi abyenyigira mu kati omulimu gwa alien skin kwawulayawula mu bavubuka naye ate gumulemye kati Bebe kulu yenga ye musajja akuze ate ne byali abasuubiramu ebitabifunye bulungi kyovaolaba tacyayogera nnyo nga bwe yali ayogera ennyo okubeera ng'akuba Bebe ng'akuba Bobi Wine tacyamukuba nnyo olw'ensonga kati akuze ate ne ku muhozi project tabadde favored bulungi nnyo abamuhozi project balina abavubuka ababo be bajja nabo kati Bebe kulu love n'etandika okubanga ekendera gw'okyalaba Bebe kulu aba gw'okyalaba Bebe kulu gw'okyalaba Bebe kulu ng'akyakola akola ziposti ezivuma Bobi Wine fine tati siye muntu wali awo ntayagala Bobi Wine nti obaba kwatagana naye akalilo yakakendeeza bano ne bapikinga interest mu alien skin kuba ye alien skin akyali mwana muto myaka ali mu range ya myaka 3-5 alien skin bino bye mugamba mbu myaka 2 muwe musajja mukulu obwo bubakko bwalina muno olabira ddanga musajja mukulu si obubakko buno ne simayiro y'ekinyonyi musajja mukulu awedde emirimu kati bamulaba nti ono yali excited akyali mwana muto you can say anything kyovula bwosobola okuwulira statement eva mu alien skin nti Bobi Wine tunde ennyumba yo ne alien skin eky'okutunda ennyumba yakyogera kutunda ennyumba yo ozimbe eddwaliro ozimbe amalwaliro oba okola amalo oba okola amakubo ate nga si mulimu gwa Bobi Wine bino gravity byali mu kukola alien skin yabikola akola dda byonna eby'okujoronga Bobi Wine okategedde katugwe muganda wange gwali mukundaba mwemubadde mumanyi mbu abavuma bakadaama si bakadaama teri kadaama akuvuma zina fake account z'NRM eyo project namba eri bagiteekamu biliyoni nga bagiteekamu biliyoni nga abiri kati gwe alien skin ajja wa sente zitambuza emmotoka ttaano mulundi gumu nga mutambuliramu hooliganis sente za NRM naye no message egende wa alien skin si papa baabikola Brian White baabikola you should learn from the legends muganda wange teriko akatabo kuli mukubikulu obikulira ddala akatabo kaani kasi papa mukuba abaana wano mwakuba jjajja bbaamu mwali mumuse temugambo ako nejjalankule bwe mukuba omuntu bana abasajja babatereka bwoli bangamba ku ekibuyuli naye emisango nga kanaana lwoli ngangalambo obikoye ba nga bakuggalira kati Bebe kulu watu weyakivaamu naye ng'akyaliwo NRM era akabinja konna akeyitanga gundi silent majority kati keyita anirule na fangoni mubera keyita anirule ne fangoni konaka jukira Bebe kulu abadde tachaina budde bwogera nnyo ku internet ate kati dino livubuka lito kati bonna
abali ku Bebe kuru bonna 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 amannya bagakyusa tokyalaba silent majority olaba fangoni na anirure bampita governor SD chocolate boya dot sinzigasse naye ino message egende wali eni sikini uigendeleze obusajja bwinza okumalizanga bukulidde atlast kyesaagala era tewali koze misango mingi nnyo nga gyenda bokola mukuba abaana mwakuba jjajja bamu mwali mu musse ate omuvubuka wo n'avaayo ne yeewaana nti mwe mwakubye amikoli governor SD general subscribe like and follow for more chocolate boy I sign out.